Kulika yombulango wa wakama bafe, uchari kuprogramene ya Akeezimbira, gwe yakatwe yungako chine chitundu cha kubiri, ngawe tuwala bachigula luji kunsonga ya fuloowa, uromukaga oluwede, uruwalero tutani, so gena mumatabi, getuwala wa, ngalero tutunuulidde Tarrazo. Tarrazo ono tulese chivuzo, ntitana wa kuwa wankizo nyomba ntu, obaba ntutelamu etanide, nga yo mukugu, kabuye tuwa hagutuina, chicha tugamba era ngabbo abamukola basubira abantu banategeera Tarrazo tibamwetaaga lwaki abantu tebamwejjombedde era tebanatuuka kumwejjombera olw'ensonga Tarrazo yasooka okukolebwa emyaka egyo yayinanga emirimu mingi nga Tarrazo ayiibwa abantu ne bamukuutisa obuyinja engalo nezeerya kugamba ngosanga oli ediro ngokuyiwa obuyi abagenda ditwalira ku kumpi mwezi muki mulamba kati bajjajja fe ne bakitafa abaliwo emyaka egyo ne babeera nga bajja n'endowooza eyo bwekyo naye tebamanyi nti ebintu bigenze bikyuka kati olw'ensonga eyo n'ebbanga eryatwalibwanga nga limukola n'ebiseera n'obudde ng'omuntu anafumbiza omwana wa laba kati awonasa kati olw'ensonga eyo ne weesanga nga abantu abamu bagamba kankole kino oba kiri bangambe bakireeta buleesi ne bakituuzaawo ne bakisaamu seminti makkati ne bakola ki ne bagenda so olw'ensonga eyo ne weesanga nga abantu tebejjumbidde Tarrazo olw'ebintu bye bamuwulirako ebitonotono nekunze mbiyita ebyambumbu naye kunze nze ngambe ebyo bigenze bikyuka kuba kakati tuyina machines tekinologiya agenda akyuka oliiro olunaku nfakisi zibeera bbiri kuba tosobola kusamu kale ekya emu oliira ennaku bbiri awo ate ekisinga otumenya bwe budde bwakola ki era senga abazungu batukolerayo akantu akakaza Tarrazo nga bukyali n'ennaku ennyidiro ly'omuntu oba okola ki Tarrazo Tarrazo oyo mu bufunze bw'oba oyiye seminti ono owa fuloowa wano bwe bakolera wano ennaku ttaano ng'omuggyeko omukono ogusooka ennaku ez'ettaano aba asobola okuba ng'akoze eki ng'akaze naye nga bwe nnagambye mu kusooka nti fuloowa obubisi bwayo bw'aba nga mubisi osobola okwongeramu ennaku zomeka ssatu okuba ng'okola ki omulindo okuwagala Tarrazo ono mu bikozesebwa alimu ebicupuli Tarrazo ono mu bikozesebwa nze ngamba tali mu bicupuli wabula waliwo kilasi mu mayinja amazima abalabi baffe kino mukikulire bulungi waliwo amayinja agali affordable oba omuganda kyagamba nti agasoboka ate ng'era ge mangi kubanga ate gali amalala bonna agamba nti ogende ku gali gabamu okugalinda oluusi gavudde China oluusi gavudde mu nsi endala okugalinda n'ogalinda ate n'ogenda okutuuka okukola omulimu gw'obadde otuusa okukola nga n'obuzito buzze bungi kuba amazima Tarrazo amayinja gazitowa buli nsawo egira mu kira amekaameka ataano kwegamba ogenda okituusaawo nga ne gwonaanyumizaamu naye yeevuma ki yeevuma Tarrazo muba mukola era nze Shakurah waawe ku saiti yange tegeera ntya nti ono mukunkolera Tarrazo kati anjiya kubanga bye matiriyo temuli bicukuli kati abamukola bano abacukula omulimu gwammwe guno tubayita bajabuzijabuzi najja n'akubirira olw'okuba nti gwe gwakolera toyinaako idea toyinaako wewali osanzeeko nga bakikola ki era amazima emirimu gyaffe egisinga ova ku guno guli ne gukusuula ogwaki era nze mbadde nsaba abalabi baffe nti olina kufuna muntu ayina Tarrazo ewaka n'omwekwatako nakasuka ewaani so si kugenda kugwira muntu
kubina kuzina WhatsApp za jya social media aha no saku status omulimu ogukola naye natuuka walinga naye nosanganga omulimu oli yagukola gulimu ebinya yagukola tiyaguwagala bulungi yagukola tiyaguziwa bulungi ensonda zigenda bwezitinga musota kugamba abachupuli era bo batukoze bubi nnyo fuloowa zisa abantu twabaddana abaseredde akutuse backbone oba omugongo gukutuse byewo akawanga accidents nyingi oba obubenje buyitiridde ku mall za Akeedi n'awaka ku nsonga ya fuloowa kituufu ekiseerera ennyo okitadde mu lukali kituufu bakirinazi basiimuula tebataddeewo obulabula tuwano basiimuula kituufu abaana be tutambula nabo mu zimoolo badduka misinde kituufu Tarrazo omukozi otya okulaba nti mu maka oba ku kizimbe ky'omuntu weewala kye bayita obubenje obubenje bangi betukolera Tarrazo yebuuza taaseerere naye ng'okuddibwamu kuli kumu bwe tuba tuwagala emikono giri gye nabagambi omusanvu negino ena oba esatu kisinziira kwoli kikyayagala era kisinziira ne ku polishi gwe tugenda okusaako so bwe tuba tuwagala mu kizimbe tuyina emikono gye tukola ki gye tukomako kati omukono gwe tukomako weesanga nga ogenda olekamu obukwagulo obutalabika omuzungu bwayita micro bannano obutakola ki obutalabika omulimu n'oguleka nga guli nit naye ng'enkwagulo ziri aha kuba kakati abazungu bamba musoni basketball court naye nga bazanyira omupiira nebakola batya nabuuka aha kati buli obuseeda bwabaleseewo bwajja nasimba engatto bugikwata buki kakwata kakati olw'ensonga eyo tugenda tuwagala kuba kakati we tuba tuwagala kangambe nga emmotoka weerinnyira ewaka tugiwa omukono ogwo nti nannyini mmotoka ne wabaze nagipaakinga ku gye tuyita ramp weeyambukira oba wekkiririra esobola okusinziira neekola ki nga teseeredde so ne wali mu Akeedi twongerawo kaawo emikono ngaemeka ng'esatu ne tulekamu buli mu kiyigo tuwaayo emikono emeka nti walongoosebwa nga enfufu tekutte mu njola ziri ate amazzi ne gagenda ate ne wataseerera kati mu ddiiro engeri gye kiri nti si wakuvugiramu magaali si wakubiramu mipiira omwana yavuulirawo naye era n'amaviivi tuba tetwagala gakosa ag'omwana ayavula so olw'ensonga eyo tuwagala ne tumalayo kubanga eddiiro liba ddiiro era maka naddala abasinga okuba ababikkuliddwa nti kansi Tarrazo mu nju batera okwawula dayiningi neki so sisuubira mazzi kuyiika we balabira tivi sisuubira mazzi newano okuseerera so tutera okuwagala ne tumalayo Tarrazo nange nkiraba nti kyekika kya fuloowa ekimu ekigumira embeera y'obudde omukugu byonna abitulaze fuloowa ye ayina buzibu ki kiki ekimuleetera okuba nti akoleddwa nga mubi oluvannyuma lw'okuwayamukko ne twaha ku nsonga eyo nzikiriza nkutwaleko mu kanyomero ak'ebikulu mu kuzimba ko akanyomero kano kagamba ki eri ggwe atannaba kumaliriza bulungi nnyumba yo tonateekamu fuloowa ne pulasita ku bisenge weewale nnyo amazzi aga sabbuuni okulina n'ebisenge okugeza ng'okunaabira mu kisenge kitannafuna fuloowa na pulasita oba okwolezaamu engoye kubanga amazzi aga sabbuuni galimu ekirungo ekyo ekijja ne kikwatagana ebirungo ebiri mu seminti n'anafuwa ate naddala eri abo abazimba amabulooka ag'ettaka ago nago gamyukirira ne gakulukuta olw'ekirungo kino ekiri mu sabbuuni kale no twewale nnyo okunaabira n'okwoleza mu bisenge ebyo bitannakubeera nga bifuna finishing eyo yasembayo
Olwaleero tutunuulidde kika kya fuloowa nga kibadde kya Tarrazo. Era bingi omukugu abyogedde, naye mu byonna gwe ali mu mazzi oba ku lutobazi weetaaga kukozesa kika kino ekya fuloowa. Ekika kyonna ekiguma nti lwakuba kifuna amazzi kye kirungi kye tuba twettanira. Ensonga lwaki abadde tannaba kuba nti abuna mu bantu, enkola eri kwe yatandikira mashini teziriiwo, neka tekinologiya ebyuma weebiri, era abaana bakulaga nti mu nnaku oba wiiki Tarrazo zo baba bazimaliriza. So n'olwekyo gwe atulaba tukusaba nti weekuumire ku programu eno eyakeezimbira ku nsonga zonna ezigwa mu kkubo ery'okuzimba, ffe tujja babi tubikuleetera. We tuba tulabye nti batandika mukaaga kitundu square meter, weweebalamu ewuwo ze sente mmeka, atagambye wezikuba ennyingi bo baba basalako, obutono gy'osigalira. Nzikiriza nkusibulire wano, atakuumira mpeera ku nkuumire, mubere bulungi, mweraba. Akeezimbira nga kawagiddwa Classcon. Color your world. Gwena yetazen Zero Plus tusangibwa ina kasero obakuba ku namba za fei 0751 anamukaga anamtano 15.